njagala okubajjukiza nti ekyafuula Buganda ey'enjawulo si kulwana, si bugagga, si ki, naye ekitiibwa. Era tuyimba ne tugamba ekitiibwa kya Buganda kyava dda, naffe tukikuumenga. Tetugamba obugagga bwa Buganda bwava dda tubukuumenga. Tetugamba amaanyi ga Buganda gava dda tugakuumenga. Tugamba ekitiibwa kya Buganda kyava dda era tukikuumenga. Bataata ab'ebitiibwa mbasaba ekitiibwa mutandike okukiwa ekitiibwa. Nkiddamu, ekitiibwa mutandike okukiwa ekitiibwa. Lwaki njogera n'abantu ba Buganda wano? Kubanga ffe tukyusiza eggwanga nga tuleeta ebirungi, naye ate gye ntambula eyo mu mawanga ag'enjawulo batusimbamu olunwe nti ffe buzibu. Batusimbamu olunwe nti ffe twaleeta abazungu wano. Abazungu nga bakolonizinga Uganda basinzira wano mu Buganda ne bagenda nga bawamba buli wamu. Era ogwo omusango tuguyina paka kufa abaana b'abazzukulu tugezaako okukirongoosa bulongoosa. Twalina enkyukakyuka wano. The first chance tetwalina ng'Abaganda ku mulembe gwa Ben Kiwanuka baali Baganda be baamulyamu olukwe ne batinatina n'obote ne bamutwala ebaamunaanika mu lubiri lwa Ssaabasajja. Ebisigadde is history. Naye eyo embeera yatutuusa wano olwaleero. Epaka kati tukyalina ebivumo ebyo. Kati nga tuvuddemu ebyo byaliwo emyaka 6 egiyise. Olunaku lwaleero njagala okubajjukiza naddaamu abakulembeze bannanga bali wano. Emyaka mitono egiyise ekibiina kya FDC lye lyali essuubi lya Uganda. Naye nakyemalira ng'akisensera yayita mu deputy president waabwe ate nga deputy president wa Buganda ate nga yali wa kitiibwa. Era ssente za Museveni bwe zityo bwe zasensera okumaliriza nga bakimazeewo. Nze nyina obuswavu mu mutima olunaku lwaleero wakuba kinkakatako obatunula amaaso kuba mbadde nga open gye muli okubagamba nti naffe kennyini aba NUP era ssente za Museveni zayise mu deputy president waffe si wa east si wa north si wa wabula wa Buganda. So mbasaba mwenna temunkubira ngalo sizaagala. Bino byenjogera seegomba byogera. Seegomba kuyiwa sere ku ggwali mbalagale. Nengo olina oddiyiwako sere liryoke likale. So njagala okubategeeza baganda bange tukole ekituufu. Twewale okola ebikyamu nga tubikweka mu kitiibwa. Kubanga ebikyamu bimalawo ekitiibwa. Tukole ekituufu ekitugwanidde. Tulyoke tutereze ebiseera by'Abaganda baffe, eby'abaana baffe n'ebyabazzukulu eby'omu maaso. Tewali muntu asobola tufuula baddu okujjako ng'akozesezza ffe. Tewali muntu asobola tunafuya okujjako ng'akozesezza ffe. Bino mbyogera nandibadde mbyogera ku lwaleezeza eyo ne mmanyi siina ddembe kubyogera. Tewali muntu asobola tumalamu maanyi okujjako ng'akozesezza ffe. Ne bwe tutakyuseemu bajja tebajja baatandika dda n'otuziikula gye baatuziika. Tujja kutuuka ekiseera ate ng'emyaka tegikyawera 10 singa tuba tutereezezza. Tugenda kutuuka ekiseera nga ffe Abaganda yeffe tribe yokka mu Uganda etalina kifo we bayita waabwe. Bino bali kibajjukiza ne bagamba omujjwa yakyogera nga baziika kojjaawe nti bwe muteetereeza naddala mmwe Baganda baffe Katonda baatukwasizza ne tubawo ekitiibwa ne tubakiririzaamu. Bwe mutakola kituufu tujja kutuuka nga ffe ffekka ffe tutalina kifo wayitibwa waffe. Ebyo mbikomezzaawo. Byogedde mu linnya lya maama wange saabisoma mu ssomero bino nayonka biyonke mabeere. Era bwe nakyalira kojja nabategeeza abakungubazi nti ne gano amaaso agange ge mulaba agendege gaali ga maama. Wadde agage tegaali mamyufu. Ne bino ebirowoozo bye mbagamba nabyo mbibagamba ku lwa maama. Era nga baganda bange naddaamu abavubuka abali wano obubaka ne bwebanga bukutuuseeko eyo ompagiranga kuba bino mbyogera ku lwammwe ku lwaffe. Ensi yonna etwegasseeko, ensi yonna yatereera dde okuggyako ffe wano mu Buganda ffe kizibu.
tebujja kunaku olungi oba oli awo ndibannyonnyola lwaki ku mulundi guli twalema ogobaganya nakyemalira era lwaki ndowooza nti tukyasobola omugobaganya. Jjajja Lwomwa tusanyuse nnyo okulamusa, kya kitiibwa nnyo okuba omujji omukulu nga bakutuuza. Ze ndi mutabani wo afudde, tubadde close nnyo, nsaba naawo njagale otwagale. Jjajja tongobanga, ne bakutiisanga tongobanga, ombuuzangako nga mutabani wa mwannyoko. Bataata bamaama Mukama abampera omukisa. Omukisa guno okubategeeza nti obuvunaanyizibwa obumpeereddwa nabukkiriza era newe mpera okubeera nga ngenda kuweereza obwakabaka bwa Buganda yonna n'ekika kyaffe eky'endiga. Kiseera kibadde kiwanvu, mukadde waffe nakwatagana naye emyaka 2 emabega era ne tukkiriziganya ne tugamba nti kyekiseera tubbulule ekika kyaffe kino kiddeyo ku ntikko, ate tulibe eyo ne kifuuka ttabaaza mu bika ebirala. Bintu bingi bye twakkaanyaako nga mu ebyo mwalimu okukola namutayiika anaatutwala emyaka 5, era wano we mututte musobola okulaba nga twasobola okutandika ku kikomera kye twagusa ng'oludda olulala lugenda kubeerako amaduuka. Bingi saagadde kujjayo kuba olwaleero kubalamusaako bulamusa na kubabuuzaako. Nze lwaseeri yabuuza abo nga mukadde wange Ezekiel Lujjalwasi bape eyawummula ali Mpigi Nakaseeta, jjajjange ye Eriyazaali buuza abo Lwasi Reverend era naye ali Mpigi Nakaseeta, ate era jjajjange mulala Alooni Bapere Sekadde mu buweereza bwe n'awa n'ekkanisa Square Mile okusobola okukulaakulanya era naye Mpigi Nakaseeta mu luggya lwa buzaabo nga nze ntukulembera mu lunyiriri lwa Nansambu. Simanyi oba jjajjange yayiseewo wano mu mutuba gwa Mpiima, twasuze tukola ffenna mu ssiga erya Luwanga erintuusa mu kifo kino. Bwe ntyo ne nsobola okutuuka ewa Ssaabasajja nga mpeereza nsikiriza abazzukulu okulaba nti bagenda ne bakwasaganya emirimu gya Buganda. Ku ludda olwa maama ye Miriam ow'ekyejo n'abawanuka Lujjalwasi atudde awo, mwamulabyeko, muzzukulu wa Gabunga, ndi muzzukulu wa Gabunga. Nina ezzadde era natambudde n'omukyala Rita Nyangoma. Tuba Ssaabasajja gye muli eyo, gye muli abaliga, gye muli abaliga, we muli ddala. Nyabo nabbosa, nyabo nabbosa. Ssaabasajja Kabaka awangaale, tufunye Lwomwa, tumukubire mu ngalo. Njagala okwaniriza abantu ba Ssaabasajja mwenna, abantu ba Buganda abanjudde wano okuva ku makya n'okutuuka ssaawa ya leero, mbassaamu ekitiibwa. Nze Omutaka Namwama akulira ekika ky'Ekkobe era eyasiimibwa Ssaabasajja Kabaka mukulemberereko abataka abakulu b'obusolya abakulembera ebika byaffe mu Buganda. Kiro baffe nga bakulembeddwa Katikkiro wa Mbaziira ne Katikkiro wa Kabazi. Munnaffe bwe yava mu nsi eno twalonda bakatikkiro abo babiri batukulembere mu mulimu ogw'okutereka Lwomwa omubuze
ate n'ogw'okutufunira Lwomwa abbulukuse olwaleero. Omulimu gwe bagukoze bulungi, y'ensonga lwaki olunaku lwaleero tuli wano. Nsaba mubakubire mu ngalo, kubanga singa tebakoze mulimu ogwo twandibadde tetuli wano. Njagala okwebaza era ab'ekika ky'endiga, kubanga omutaka wa Kasolya bw'ava mu nsi kikakata ku kika ekyo okutuleetera Lwomwa addako, ate era kikakata ku kika ekyo okutuyamba okukulembera enteekateeka z'okutereka Lwomwa. Bwe tuli wano abaliga batukoze bulungi, tebibeera byangu bassebo ne bannyabo, era munaatusaasiranga olumu okuba nti wabeeramuuko okulwamuuko. Twagala ensonga eno eyangweko, naye ate twagala ensonga eno ereme kuva ku nnono. Mu kugezaako okusigala ku nnono, twesiŋŋaana ebiseera ebimu nga waliwo abatujjukiza, abamu ne bawandiika n'amabaluwa mbagamba nze awo ŋŋaanye, era abagaana tufuna ekiseera ne tutunula mu nsonga ezo. Abaliga mwebale nnyo, mwebale ddala okukkiriza ekyavudde mu mbeera eno. Lwomwa omubuze yasiimiddwa nnyo, naye mu baamusiimye mwe mwabadde olukiiko lw'abataka bakulu b'Obusolya lw'enkulembera olwasiimye Lwomwa Inginiya Daniel Bosa kati omubuze. Olukiiko olwatudde ku Lwokutaano oluwedde lwasiimye emirimu gya Inginiya Daniel Bosa gy'akoze mu nsi eno. Ndowooza ab'endiga we bali bawulira. Ab'endiga ndowooza tebasobola kupondooka ng'enjala ebalumyeko. Ab'endiga mukubire Lwomwa omubuze mu ngalo kubanga yasiimiddwa. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Ensonga endala gye twalabye mu lukiiko olwo nti Inginiya Daniel Bosa mu bwalwomwa bwe ayambye okukwataganya ensonga z'obuwangwa n'eddiini. Tubadde tukimanyi bulungi nti Lwomwa yayingira mu bwannamusota nga mulokole, n'ava mu bwannamusota n'ayingira mu bwalwomwa nga mulokole, n'ajja n'aweereza mu nsonga z'obuwangwa nga mulokole. Abantu abasigadde ffenna tusigaleeno nga tutudde. Tusigaleeno nga tutudde ffenna twanirize Katikkiro Lwomwa ajja
Kakati nsaba abatuuza banyambeko emmeeza eno eri mu maaso wettibwa nviiri abazinyi tugende twanirize abazinyi tugende twanirize jjajja ku mulyango wali nga twaniriza Lwomwa omujja abazinyi abantu